Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku lwaleero, tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Hello? Halo. Hello? Halo. Wangi? Nze Mukunja wa BTFM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Mukunja, assalamu alaikum. Waalaikum salaamu warahmatullahi taala wabarakatu. Gyebaleko emirimu. Nkale. Kaakati nze bampita aja. Naye Mukunja, ekizibu kye nnina, munnange Haji wange tanŋŋambangako oba ndi wakumeka. Simanyi namba yange. Naye ate era ko abaana bange kati bakuze, naye simanyi tuli bameka, kati kinnumya omutwe. Kakati teeka nti Haji alina okukubuulira nti gwe oli namba bweti. Nkunja, kyetaaga n'omanya abakazi aji baaba ayina babbaawo baaba ayina, n'omanya nti oba ggwe asembayo oba ggwe asooka. Naye nze simanyi tuli bameka, aji ne womubuuza tayogera. Kati gwe kyoyagala okumanya? Ye, Mukunja. Kati onaayogerako naye? Aa, saagala kwogera naye. Teyasuzeewo? Aliiwo, amaze ebbanga. Kale beerako ku simu, tovaako. Neyanza nnyo, ssebo. Kale, salamu aleikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Munnayagala kumanya ali namba mmeka. Kyogamba mu busiraamu olina okumanya ennamba yo? Anti era munnange kikkakata, kubanga gwe namba emu alina okuba musiraamu. Muko. Wangi, ssebo. Nze eno wammaayi. Kiki, mukoddomi wange, ng'okedde okuntowoozaako? Oli ne maayi? Maayi abaddeko wanna, agenze kufumba kyayi. Ategekera kyankya ngende nkole, nga nange obimanyi ebyemirimu. Mumpeeko, osobola mumpaako? Kubanga nkubye esimu ye nga teriiko. Nkweri, ndowooza network eri, ate nkyali mbuliri. Anti ŋŋamba mumpeeko. Ogumiikiriza, ojja kugumiikirizaamu mukuwe ovaako mpozi. Gye wasuze? Gye nasuze leero. Muko. Wangi. Ng'otukyaye. Mbaagala. Tandisuzeeko wano nga sibaagala, mbaagalira ddala munnange, sobola bakyawa. Muko gwolwawo okumpuliza obuwuliza. Anti essimu ye ebabbize. Era bwe kiba emirimu, omuntu omukozi bw'abeera. Maaya ali atya? Maaya abigga, maaya ali bulungi. Eh? Maaya ali bulungi, talina buzibu. N'abaana beeyagala, wali akuuma abaana. Anti kati abazadde be bakulu be babadde eno nga beebuuza muko ng'aludde okukiikako eno, tali kiika, azaala buzaazi baana. Okujja nja kujja, kiri mu nteekateeka. Kutuba n'enteekateeka, n'ekyo kigenda kutuuka kibeerewo, bagumye. Ah, tebakyalina we bagumira, ebbanga liba ddene. Ah, ah, bakakase nti bali mu layini. Bali mu layini. Mwe bali mu layini, tebavaamu, tebatya. Mu layini mulimu abalala bokyasooka. Nze ndi musajja musiraamu, ssebo, ate si busiraamu bwokka, ndi musajja muganda. Kati bo layini yaabwe erituuka ddi? Balina muzadde bulungi, muzalidde ebyana ebiwala ebirungi, biti biyita biti biti bita byonna bisasamaza ekyalo. Naye ate kati eri abasosozaala abalenzi, tosobola kusooka kugenda webazadde muwala, wazaala bawala beereere, katonagenda wazadde musika, agenda kudda mu musaayi gwo, adda mu bigere ebyo, baana akulinnyira mu bigere. Mu Buganda tusoosowaza omwana omulenzi kubanga ye layini y'olujja. Ensonga lwaki bano abazadde abaana abawala oluusi waliwo olwo yali atuuse ng'asembedde, nali mutuusiza oledde ku namba kumpi nga 5, ate nenzija nfunawo azaala omulenzi emwongerayo era 6, kati ali 7, naye essaawa yonna ajja kutuuka. 7? Naye ekyo eyo si poyinti okubeera ng'alina abaana abawala kikigaana kujja kukiika mu bazadde. Ate era naye tekinnagamba nti kyekiŋŋaanye, naye nkugambye nsooka bazadde baana abawala abalenzi, abazadde abalenzi, era ye gwe ŋŋenda okusembyayo. Eyo si poyinti. Muko, ebintu bino biwulira ensonga eyo poyinti olw'ensonga nti omutendera mwentambulira kati bwe ntunuulira olaba mwannyinaffe oyo mwannyina mwoyo muko. Nze ndi musajja omuyivu eyasoma emirimu gyange gye nkola, namwagala oba nasikirizibwa olw'obulungi bwe n'empisa ze simbi, naye teyasoma. Omukyala talina yadde omwamutima wa nnyo wammwe akola bubi, ekitegeera teyasoma. Ayaniriza ati abagenyi mu luzungu. Nze ndi musajja akyaza abantu abali corporate okujja awaka ne tubako bizinesi ze tukola luzungu. Kati banjulira nti ate ndi mukyala wange oba namba 2 nambemu oba 2 oba 3, kitegeeza nina mukuumira eri emabega. Tamanyi luzungu? Talumanyi yadde ya ayo tasobola yadde okugatta, asobola zaabooza obusiraamu azigatta abakyadda ezo zazimanyi alifu BTC kabaka. Mukyala mwamutima wa nnyo muko tira bwe mbirowooza ennyo mpulira nga kyagala nakuŋŋaana kujja eyo. Mulowoozeemu nammwe. Muko kaka naye mbabuulire. Alifu bete byekiki? Alifu bete ze ennyukuta eziyunga ebigambo Oluwalabu. Kakati yo zamanyi zokka. Nanti kati bamusomesa ddiini ewatali buzibu bw'abanga alifu azimanyi kakati ate agambye haji. Ate kati abagenyi abagenda okujja alifu bete tebagimanyi. Ono omusajja yeewunza bwewunza kakati yali amukwana yamukwana mu luzungu. Teyamanya. Teyamanya. Naye talumanyi. Alumanyi nnyo. Endobeso mugiwulidde. Obulogo ogusajja nagwo gutuggyeko akamanyiro n'akajanja. Omukazi oba wamukwana ng'omanyi nti teyasoma wali omwagaza ki? Omala mukunkumulamu baana n'olyoka omulaba nti talina makulu. Ye abaana abawala si baana. Bannange mutuggyeko akamanyiro, tuggyeko obwenzi kisajja ggwe. Nze maama naamwe Namaliga mu katale, bisibe bulungi abasimusi. Ate nekyewuunyisa mukunja agambye ali mu namba 7 ate ng'alina kuba na 4. Kakitegeeza muganda w'oyo mugambe anonye omuntu omutuufu ono teri pulaani eno. Yenze Moze mutabani wa anti Namujja obusiika. Munnange omusajja we bati amala okukwana mu Luganda n'amala n'akubuuza watuula siniya 4 oba siniya 6. Yegenda okukola ki? Oba abasajja babaaki bannange. Abasisi mukama webale tuweereza, naye mbabuulire mukazi gwe obadde onoonyereza biki? Ekyakulimu okutegeera kasita olaba nti omwami akuwa time guma n'ekyo, naye ogenda noonyereza mbu ndi namba mmeka oba okolewo ki? Kati anti ndowooza olabye aje agambye tomanyi luzungu, oba onoomala kudda ku ssomero osome, ndowooza olabye obukolobero bw'olina. Kati oba onoobutereeza otya nti munnaye obadde oyagala kulaawa ogwa, ndowooza olabye ne aje ekimulemesa okuggyewo. Kitabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Abasimusi mwasuze mutya ba mikwano, naye bannange ate Ajati naye alimbyemu, akimanyi yafumbirwa musiraamu, kati lwaki abuuza mbu ate ayagala kumanya namba ye namba mmeka? Akisuubira nti wabaayo ennamba mu maaso oba emabega. Webale tuweereza bamama omukyala Nabunje Christina Kyembwe Kyote abangi gwe bamanyi nga Jjajja Kalo ne Ssenga Bbuwe Nakasozi Buddo. Nze Mami Martin e Buddo, olunaku olulungi. Webale nnyo.